kwanu kaniriza nyo ku Bukede TV mu program ya Emikolo ne bagani bera obuli Sunday esa wa 10 ne mu paka sawe bo alina karali don diwa no bulenga bayita wonna nku wadde banange onasa nyo kuberanga te obudde obulaba kogama ngo oli ogloza ntino obuzibye ne do mukolo gwa kitani kala kuba ntya kakuba kawade katonye tonye okrisa ka program ino nze sharita mtawe era bana fa bateka mu sente gabonda baye hajat nulo mpungu ya nyama za Gomez zino atenga invite ne zikolebwa ko saloon ya sike ezana we bankola konne ne makeup ndoza na wala bamkana ni bulungi okay bo wale kusimwa mbira nga mfana ni bulungi nyogolo kugamba mukano nti bana fa bamrinda we bali nyone moto promotion nga bagamba nti munange mu moto eno onywa soda nga kodi eyo Josini kakumusambu emu oja kwiranga yo wangulira emotika ekika cha Nissan X Trail ochitegera nibira ibira binji nga dikoda sukari banange sukari ya bulabula da ochitegera mkwano elanga baga manti nywa soda wa mirinda fruit mirinda pineapple mirinda orange mountain dew kodi yo Josini kakumusambu emu nasobola kwiranga tera mkwano o wangula toyela bila nti banafa ba nevia beba kule uzigo vya nevia anti dandruff nevia cream relax na nevia habo jeli banange wabatu kakurita chino zela we mfana na nawe mela mklas mwa na kose mzigo vya nebya tuze wano makago mugenzi Aloysius Chisitu gatuze kulaba ukwanjula kwa omu kuba walabe pandange walabe blunti butono buwambu ngano ani agende kubanga yanjula pambi gweba ita Tendo Nakku Christine yes agenda kubanga yanjula mwana mwane gweba ita Okumu Lawrence pandanga inengiri jamu ita mwerinya Lawrence banange na ye kalaba sizeo kwa green ne yellow atela nga ne omukolo gwe kugamba guli simple katulaba omukolo guno gugenda otambula ne nga trust me gugenda kubeera gwa kabi gwekyolo olaba wanabeera nkulimba tava okubukede tv mukyala mulokole era nga beyagalira ddala banange nayagadde engeri gye yamugamba mu nti amwanjule birabe ng'osigala ku Bukede TV Sigaranga me milite. Singuniza, Sasira, Evio no yange, Songova, Obulam. What we do in order to do with the colonies, Katika mkunywe, Siku Tanze, Siri na Chengenda, Wamamana, Kikiriza, Manuakane. Tukwebaza olorona kuruno era tukudiza ekitiibwa ne Tendo webale mukama okukkiriza olona kuruno okubeera tukowoola obeerewo nga nyini mukolo tuwaayo byonna ebigenda genda maaso wegulumize ayi Katonda waffe erinnya lyo
lisigale nga litenderezebwa ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza mu linnya eddungi lya Yesu Kristo. Amen. Aho Pilato namugamba nti kale gwe kabaka kyali kibuuzo. Yesu n'addamu namugamba nti oyogedde kubanga nze kabaka. Nze nazaalirwa ekyo n'ekyo kye kyandeeta mu nsi. Ntegeeza amazima, buli ow'amazima awulira eddoboozi lyange. Kale awo nange njagala kukubuuza. Mukulu gwani, kiki ekikuleeta ensonga yo nsonga ki? Mukadde wange okumanya ekindeese era nga n'ensonga nzitonga byenda. Yesu lwaki sijja jjajja nga nkwesimbyeko ng'agenda okubasanyusa okulaba mukadde wange okujja kwaga wano sirikyereeta kituufu ng'abaganda bemugamba basusi b'amenvu. Mukulu mu kiggwa kyo muno sewo mu kisaakaate kyo mulimu mukulu munno weewaawo senga tabadde mukyala senga atudde awo naawe mulamula mwenna ensonga weewaawo naye olw'enkulayo mukulu yaŋŋanti olisanga omukulu ng'atudde alamulanze ndibeera yeeye era kiiba kigambo kye kifufuyibwako empewo ekyo nno kye kiri nkowoola n'enzija mukadde wagwenjogerako si mulala gusenga w'abaana babawezeza emyaka 18 n'okudda waggulu Katumwa munyambira ku mwana oli. Eradde basebo. Simutonde basebo. I'm seeing one of the men. I did one man. Put it up to Katikira to go to Kayoga. I told you.
dara. Benda bali wa denga la tetu limo kuja mugwa diyo. Anze siwa mnara. Mwana wange basenga tobatambuza bakomye kumpi embeera ya bannyina ze gimanyi tebalinaga namenyeka emyaka naawe ogiraba sanyusa okubalabako basewo sanyusa okubalaba bannyabo Yesu yebazwe basewo Yesu yebazwe bannyabo mukulika amakubo bannyabo ne basewo Kakati no ngabo mazo baramuza ku mungiri ya mangu njagala kubuuza kubanga bagamenti goba manyi nesana ne ngamba jangu tulabe abantu abo bamanyi abantu bano se sija gama ati siba manyi otyo naye otabaliwa mukuru wange asinga okubamanya orabye n'ebigambo by'abantu nti sende zikweyongene ne kati atanawo n'okikolera ki mkodomi wange ali atya Mugamba alikirao kumpa sendeze ya mpa katinzi kwa zemu ama goba zimara. Abantu wano ba manyi. Mbaba nyo. Isoko leke soko kumao uwa manyi nyo. Siri nache mkoze no mnundi no gumu. Itu yon nambi kwa zemu njo. Gandhi wa ba manyi. Ikakari usoko nyo. Tue wao. Okumanya anga manyi. Hey. Asenga kalo sike katambara kuke waneke. Sike kwa mbasa. Hali wanangi. Kiku. Kete mwa manyi.